Ningamba ngenda kola ntya. Pastor nga tayongera bwongezi kubatabula. Ate nga atabula nga bivuddeyo ng'obiraba. Naye wuwo najja n'abijjayo. Kaakati nemubuuza naye ewange zinaaba sente mmeka. Nangamba tujja kwogera. Naye nga sente nyingiko zifujja kwogera olwaleero. Kaakati de wankubira ate munaku ngabiramba nti ho lwava mu kyalo enkiki zaaluma embuzi ya maama n'efiirawo. Nemugamba nti ebintu bwe basobodde okuluma embuzi n'efa. Kitegeeza nti ebintu ebyo byekuusa kubadde boogera nti nno biri mu mpewo. Naye wa maama tasobodde kukyogera tukikole ki? Era maama teyangamba nti embuzi yali efudde. Nineewola sente endala ennyingi pasita n'ajja ewange. Yatuuka kiro. Bw'atuuka Ebo malobijayo musabako. Tusaba. Kakati bw'atuuka ewange waliwo makisipandi za neighbor wange ze yali anterisa. Nangamba mubi okuzigirawo ebintu bino konze nti tusobola. Tubijjawo. Nasima. Najeyo ekibindi bindi. Nga nze nno ndowooza nti bakyajja ne mukoka. Peter yali akyala nnyo ewuwo. Gwatera omulekayo. Olumuka lyajjanga yona ngende ewuwe ngeraba Oluganda. Philip mwena mumwewuliridde. Tubadde tetwagala kuwuliriza side emu ya Peter nga tetunnawuliriza ya Philip. Kati oluvannyuma lw'okuwuliriza Philip wamu ne Peter nawe mukwano osobola okusalawo n'ompereza ekirowoozo kyo ku ssimu ezo z'olaba ku screen yo oba n'ogenda ku mukutu gaffe gwa Facebook page. Abaana bano ababiri bamaze omwaka mulamba nga buli omu tatunula munne mu munye nga tebatula nko ku mmeezi emu. Oluvannyuma lwa byonna nafuna omukisa okubasisinkanya bombi. Banyinyonnyole nga buli omu munne waali. Tulabe ani ayikiriza ani era tuyinza kubayamba tutya. Weetegereze. Bakumalawo olutalo. Tuba siina muntu gw'empalana. Siina mpalana. Oyo yammanyiira. Mwewalana. Simuwalana. Musonyiwagane. Ne Fiiro. Olowooza onomalako ne balansi gwe. Gwe kiki? Ate bwakankubulire. Singa tutubadde mu situdiyo n'abantu. Singa nakubedde amatama ako. Naye nedda Peter lwaki todda mu kintu ekyo essonka eriko International Day ko lyavaawo wateeka lyaki mu luggya lwaomanyiatiwaniwolabansekaanti kubanga olaba tuliomukubidde essimu akubuuza nti fiira akyaliwo si bwe kibadde senga tegere nti oli yandibadde ajja embuzi eno nedda ono ayagala nnyo okuteesa naawe lwakuba muyina obusungu. Philip nsaba okkakkane. Peter musobola okuteesa ne Philip mulekerawo ebintu bino ebyokweroga. Mukuze lwaki mwerogaŋŋana? Kaakati nno nyabo ebintu ebiri buli ona wonna webiri nze mbiraba ate byonna bigenda kwokebwa. Nsaba otuule naye tobizzaayo biyinza omuleeta obuzibu. Tujja bizzaayo. Ate gy'oli akubyewo. Wesiga ki? Ati wuliriza. Wuliriza oyo fana we obyagayogera. Omanyisa omulabe oyo yatandika okunywa ku walagi. Ate walagi gatagatawo ebintu. Nze nsaba olekerawo okuteeka eddagala mu luggya lw'ono. Temukomyawo wange. Tutakaliza emmese ewuwo. Ate nekumala lusizaagalayo. Nekumala lolekera oteeka ye ddagala. Mwina kantu ke mwakola. Nese kye nazifunye. Nako ngenda kategula. Embwe. Mubakola sadaka bikibiki. Nze Peter namugamba. Tadda mukuyita ku mutwe gwange. Bwe mba neebase. Wali ondooseeko gwe. Embuzi ng'eno. Yali ayitako. Gwe ky'ozanya nakyo ozanya na mpewo. Newe mwankuba mu kyalo nga tumaze kuzika Pawulo. Tebaakubanga abo baakuba mpewo. Peter afulume. Agenda kufuluma. Ezo firimu. Si firimu. Ezo firimu. Kakati owulira mutima gwe sokkakana ne weetonda. Akkiriza mbu emisala agiina naye emisala egyo gyaki? Gyaki? Kakana. Si kakana. Peter afulume. Oba si ekyo nze kanfulume. Nedda tofuluma katubuulire emisala egyo. Tula wansi kunyonyole. Tulira wali bakunyonyole. Emisala gyaki gyo? Anti Jowani wuliriza. Kankutangaza buli kintu kino. Mu Baganda bangawo obulabo kye? Tubadde tujja tutambula mpolampola bwe tutya? Nafuna ekizibu mu 2006. Neddeyo wawangu. Emisale gyaki? Ati nzija nkunyumiza. Kati nzija nkunyumiza. Nfuna ekizibu. Ngenda bankuba eddagala mu mukono guno.
ndwala mutufu nali nfudde nayisibwa bubi nnyo nendwala kati bwe ndwala nze n'omuwundi ogwasooka ogenda okuntwala mu ssabo yali mukulu wange maama yatuyita mu kyalo anti kati nzijja anti kati nkunyonyola Saddamu yakubala okusya bakusala emisale musawo muganda muki tuntabula anti Joan gwe gyewantwala ono omuto wange sibe kiri alekera okummanyira Filipo osobola okusirika osobola okusirika kubye anange mbegayiridde temutandika byakukubye temutandika byakukubye afumagende kumanya kizibwe kitwa tuna chimugenda kumanya emisale jaje nalwala ninga bwena wa bunala mu kisere ekyo nayisi wa bubi ele magombi na simu na chitoke ero bwa dogi njoba na spinning emu ninga bibi kupanga bibi nokusoba ni mulade bwango obola ba oyo msaji yasituka otubuza nga ni mulade ngenda kufa waliwe kibanya mchale ekyagulwa mchalo ekibanja ekyo kumpira zizinige ya chigula kufuja bulu kati bwengule kibanje ekyo Filipo yakunga aba banne batobe batobe baganda afa na abakunga najana na mukazi najana agamba Peter agenda kufa uliza uliza na agamba Peter agenda kufa ne Peter wafira wano omwana mutabani we Kevin tugena mukura tutia Kevin mu kisere kyo wa myaka eje esatu katu yogera ku misa nina mlamu wange uliza nina mlamu wange bamwita Fati Fati aina mkodomiwe bamwita Haji Saddamu Saddamu mkavuvunga nako yeja nakola ki nansi janjaba yoyogwe wagena na yebusia ati zijja nansi janjaba omanyi ebintu bikisawo bizibu owulira ebintu bikisawo bira bebyo ndabiraba nga siki nga si byangu sajja emera mukuzi janjaba emisale gyoyina eddagala eryakwona ekyokirwadde ati zijja nkunyonyola ati jiwani bwolwala osanga ebintu bizibu bingi gamba buli muntu yagezaako okwagala okunya abalebe ngaakola ki gawonya obulamu bwange naye nzira oba kati nalina okukkiriza ningamba naye yali mpiso gwali musujja naye nze sijja kulimba wadde bantwalanga mu bintu ebyo ninga nze sidde muki mu basawo era badukuta bange benina abali special abakabi bemanyi abanyamba balinga bana omu bamita dokita Kirya omala dokita Bosa omala dokita John ne Dr. Steven kati ejo nkitegedde nzijja leka nyine ebibuuzo byange ekyo nkitegedde walwala omuntu walwala waliwo watuuka naye ekyawanga ekiwonya obulamu bwe kyakola nkitegedde emisale kwejja ekyo ekirala International Day kwono nedda tudde ku misale emisale bwe tunakikomy awo ojja kuba kikyamu ati nzijja omusajja yantu ati nzijja omenye ekintu ekyo kisobola okukyankanya bano abaana okira bandi obuuza anti tukitegedde walwala nzonaogenda munyonyola kati ekisingira ddala obukulu kati tagala tukukeddako mpisizza nange nzijja mu ssaati nkole ki kuba ngambye muno bambaga bagombirigo ndagona nzijja mu ssaati mpulage busale bwe bansala mpulage ntya anti emisale ogambye walwala ne tumanya nti ogirina ate oli yeetayo mubuuze Peter musoko mubuulizeeko ekirala essonko lyagambye lya International Day ko limanyiko kati essonko nze mpulira sonko okiwulira kati omanyi Joan kankunyonyole omanyi omutaiza okugamba ekintu nawe nobako nekyolowooza eyo omusajja fala bamufeera ali mu byakuloga bantu awooza nti binaakola nkira neŋŋenda nakeera olugendo olwensimbi lyokutambula natambula bwenti nava Kampala neninya ennyonyi nalinya MATC nensula e Dubai nensula mu woteeri e Dubai nkeera kumakya ŋŋenda e China eggwanzu ngula ebintu byange mala ogula ebintu byange nalina woda zange zenalina okujja okukola kyokusasula e Dubai e China namalayo wiiki emu nnaku ezi bbiri nva e China kuma oluddawa e Dubai Dubai namala nnaku mmeka nnya ninye nnyinkola ki zira Uganda kati onoloodi
kyabulumanyi tubadde kola kiki nagenda kati oli omufera amugamba ha oyo omusajja gye yagenza abika alina byagenza okuleeta otulidde anti gyewanyi ntambudde kambuzi kati deni kukitegeeza ki ekyo nze negirya gyagambye negiri yesi nti kale okutwala muzi ntambudde ensi zino ziraba ntambudde ensi naye nigeria sigwangayokko mwambuja sigwangayokko bali kuweereza ate abanigeria abo balina amasonko naye ati jowani naye peter woba osiranya bannolekera ati jowani nokimanyi namwe bwe mulabanga omuntu nga badde atugendako lwaki muwa kansulingi bannange kati nkumaliriza nja kuyita ogira otuulako waliamafeeku amatuula olina kyoyagala okugamba peter nga tannafuluma mulundi mulala kyenyiza okumugambatibaddamubintukumalaalogaffetuulatuula amateeka ga studio gagamba onsonyiwamu ekyo tebaddiramu ddala okuteeka eddagala ku malaalo ne babadde alowooza nti ettaka ajja kulikubisa libeere mu mannya ge ekyo kifu abadde agana kubba byapa ekyo kyankubiddwa esimu era katambi ekina sinaako byange ku bintu byenjogera bano byonna bankubira buki omulalu tafaanana nze tebakiddamuoddamu okwesa olugambo olulimi olugambo noti mulalu omulalu afaana wa tebaddamu okulowooza tebanateeka eddagala ewaffe mu kyalo ekyo tekigenda kusoboka toddamu okuteekayo eddagalanedawatunula ekintu ekyo ebigambo kisulo byayogera kubanza kankubulire tubadde tukyo tutambula sibe kiri nga tutambula era filipo ebbanga lyamala yanteeka mu cupa seba amanyira gwomanyiirani antijowani kankutangazamu ekintu kino filipo kafe omulabo oyo aliko ekikyamu funya bulungi filipo azamanyira abantu obulidde azamanyira abantu yasanzeyo peter nze ndi mukulu wo ate ndi masita wo mu buli kintu kyonna otegedde era filipo nomala ono waali nebala atuse ku ekyo kubanze nakolaki nesenyiwa kasasiro oyo namuhetinga oyo naye lwaki temusonyiwagana atubuliriza filipo lwabeera akulembeza ddagala nebuze eddagala kiki lwakiddewo weyazibuka omumwa omumwa gwazibukira muggwe oyambale akakomo kitegeeza gwe wasiba bintu byekika nebigenda mukakomo kituufu fine kituufu kituufu wabisibaneda atibuliriza fiiro agamba nyambala akomo sibe kiri fiiro agamba nyambaladewe yeyagamba atibuliriza dewe yeyogera bwogi sibe kiri anti ngaempewo zekika zimulinyi oba zaali mpewo nange satigeera ekifenye bulungi era kina dewe temwamukubanga we mwakuba nagawa atibuliriza filipo mulabo filipo filipo ye buli kyakulembeza akulembeza ddogo ddagala era ensonga kisawa zino otugere esawa zinoaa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 
omulamu katono nnyo tovaawo.